Waliwo era alina endowooza nga eya Nwagi, naye nga tamanyi nti omwana amusimira entaana enkya. Teri kintu kibi nga mwana wo kubanga abalibwa mu kika gye wamuzaala. Teri kintu kibi nga mwana kubanga tasobola kuyimirira n'agamba nti, "Nze ŋŋenda wa mummy, ku Lwomukaaga ŋŋenda wa jjajja wange." Oba tomuwadde musingi gumala ng'omwana mu bulamu bw'ensi. Gwe kola omulimu gwo nga maama, mutwale nti wano wammwe, wano wammwe, wano ono jjajjaawo, ono daddy wo. Gwe kwate omwana wo omuteeke mu bulamu bw'okola ki bw'oyagala, naye nga naye eddembe tolimukoze eki. Yereka omusajja azanye azanye firimu zo zonna ez'obutategeera, nga ye omwana wo si gwe omutuuze okumulaga obutategeera bwani bwa taata we, kubanga gwe yatategeera, gwe wamuzaalamu. Kati gwe wali otegeera nje nange bwe ntyo. Ebyaddala ndi bulungi. Entalo ezaali ziriwo zaggwa? Entalo nga ziri ku side ki? Saagala tugendeyo eyo. Basically tugezaako okunoonya ku nsonga ya Nwagi. Simanyi oba walina bye walabyeko ku bitambula ku side ya Nwagi, especially ku mwana, n'agamba nti ye omwana yamunyonyola n'omunyonyola, nze taata, nze maama. Nabirabye ebintu ebyo ku social media, naye buli muntu alina bwalaba ebintu bye. Abakyala abamu balina obusungu ng'ate batuufu okusinziira omwami bwe yeeyisizza. Manyi waliwo ekintu omuntu kyakola ng'olaba si bwe yandisaanye okikola ki okikola. Kati ate erudda n'abakyala ne baba n'obusungu olw'okuba bakyamu mu ngeri ki. Abakazi, abasajja abamu tubafuna. Nze we nafunira omwami wange, yali ayinza n'okundeka mu ddwaliro kuba yali talina ki sente. Kati tubadde nnyo mu bulamu obw'okutetenkanya, kubanga abasajja e Uganda obwavu bubanyigiriza nnyo singa abakazi. Tife emirimu gye tukola egiri cheap mingi okusinga ku gyabaki ku gy'abasajja. So osobola onyiigira omuntu nga gwe mukyamu. Omusajja wo wamuwafumbirwa nga tasobola kukulabirira, gwe kenyini ne mwawukana, eh? Naye ate oyagala alabirira omwana, amuweerere kwagakkaani, omusaba ebintu ebitali bya level ye, n'owunzika ng'onyiigidde omuntu, naye nga gwe omusaba ebintu byatannaba kutuuka kufuna. Oba oluganda olwo lutegedde? Kati bangi abakyala agamba, "Musajja talabirira baana, talabirira baana." Naye gwe bwe wali naye yakulabirira? Ayinza okuba naye yennyini yeetaaga kulabirira, naye ng'ate gwe wamuzaalamu. Kati gwe lwaki tewanoonya omuntu gw'olaba nti asobola okukola byonna n'abimalayo nga bw'obikola ki? Olaba wamuleka, waliwo ensonga lwaki wakola ki wamuleka. Gwe mu kumuleka, obulamu bwamwe bwali butambula bulungi nga kyoyagala kyakuwa. Kati abantu abamu banyiiga nga naye si bateekeddwa kunyiiga. Nze nga mu bino ebintu byonna, omwana tabeera affected because naye abeera abeera akula? Kyensobola okugamba, teri mwana mu nsi abeera musanyufu nga talina waabwe. Ne bw'omuzimbira kalina, ne bw'omuteeka mu bulamu nga buli international, asomera mu America, ekimufuula omwana ow'enjawulo kwe kubanga asobola okugamba nti, "Ewaffe najja nankumbi." Kuba omuntu yenna n'abeera ow'enjawulo alina okuba n'ebimwogerako gy'akola ki n'omukululo mw'atambulira. Kati omuzadde ekirabo ky'asobola okuwa omwana we mu bulamu kwe kumukuza nga amulaga nti, "Nakuzaala Nansana, era wano we wajjajjaawo." Oba bamulabira oba tebakola ki oba tebamulabirira, ye kimukakatako. Omwana alina eddembe ly'okkula ng'amanyiwa ewaabwe, oba gwe kitaawe omwagala oba tomwagala. Olwa force y'omwana n'amaanyi g'omwagi g'akozesa, abantu bagambye time will come ajja muzaayo. Can it happen ku side y'omukyala? Kaakati nno ne bw'anaaba tamuzizzaayo, omwana yennyini agenda kutuuka ng'awulira abaana baffe basoma ku masomero gye basomera, waliwo abazadde abakyalira abaana baabwe nga basajja. Jjukirayo, omwana oyo teyakutumako omuzaale musajja, tasobola mukyalira. Atuuka ng'amissinga ekino kyo, ng'ayagala ekintu kye bayita taata mu buki mu bulamu bwe, kuba banne banyumya, "Daddy yakoze bw'ati, daddy yakoze bw'ati." Omwana ajja kutuuka ekiseera ng'alaba nti maama we amulemesayo okufuna omukwano gwani gwa kitaawe, era ajja kuwunzika omwana nga yanoonyeza kitaawe. Bangi tubalabye, tobalabangako naakulayo omwana ne yeenoonyeza kitaawe yennyini, n'ava ne wamama we n'agenda n'abeera ne taata we, kubanga omuzadde ono gwe we yakusobya mwawukane tagenda bisobya mwana we, kubanga ye si mukyala we. Nzikiriza nti okunyiga kubaawo, ebigambo byagayina. Nedda, ng'omuzadde byabadde si birungi, naye tetumanyi kyayitamu. Ate buli muntu alina gye yakulira. Gwe wamanyako abamukuza ye bamugamba ki? Kati ebiseera ebisinga buli muntu gyakulidde kiba kiki kiba kikulu nnyo, kubanga nze abakyala mbakubiriza, bw'oba olina obusobozi, labirira omwana wo, oba butono oba bunene, mu busobozi bwo. Naye omwana bw'anaakula ajja kwawula nti amazima taata wange yali takola ki, yali tanjagala, nga tobimugambye, aba abiraba. Naye bwagamba, "Mami, njagala kwagala daddy," gwe muwe essimu amukubire. Kirabo kenyini agyeko omwana kuki Ku ssimu abadde asaba essimu okkuba, ajja kukoowa okkuba, kubanga kitaawe amujja kuki ku ssimu. Ajja kutuuka eseera agambe nti, "Taata wange tanjagala." Olwebyo byakola ng'abikolera ddala omwana we yennyini. Sibo tewatika mugu kumugamba bigambo bingi, kubanga gyali gyojja. Ebintu bino bijjeemu oluzungu, mpozi ogende mu mmotoka Saalongo yaba alunzivuunulira. Bijjeemu oluzungu. Buli muntu aba n'abawagizi be ku myaka gye, era bangi basinga omumazazi nga batoba n'abaana baabwe. Waliwo era alina endowooza nga eya Nwagi, naye nga tamanyi nti omwana amusimira entaana enkya. Teri kintu kibi nga mwana wo kubanga abalibwa mu kika gye wamuzaala. Teri kintu kibi nga mwana kubanga tasobola kuyimirira n'agamba nti, "Nze ŋŋenda wa mummy, ku lwomukaaga ŋŋenda wa jjajja wange." Oba tomuwadde musingi gumala ng'omwana mu bulamu bw'ensi. Gwe kola omulimu gwo nga maama, mutwale nti wano wammwe, wano wammwe, wano ono jjajjaawo, ono daddy wo. Gwe kwata omwana wo omuteeke mu bulamu bw'okola ki bw'oyagala, naye nga naye eddembe tolimukoze eki. Yereka omusajja azanye azanye firimu zo zonna ez'obutategeera, nga ye omwana wo si gwe omutuuze okumulaga obutategeera bwani bwa taata we, kubanga gwe yatategeera, gwe wamuzaalamu. Kati gwe wali otegeera. Gye nsobola okumuwa kusonyiwa. Kubanga abakyala ekituluma, omuntu oba ne by'omusuubiramu n'atabikola. Ekirala, abasajja mutulimba nnyo nga n'ensujju tonnagiraba. Ayinza okuba yamugamba ebigambo bingi n'atabituukiriza, naye bambi omwami ayinza okuba nga teyabituukiriza olw'embeera gye yakola ki gy'alimu, oba nga kati ayinza okuba obulamu bwateera, naye ng'oluusi luli bwali bubi n'atasobola kuyimirira ku bigambo bye. Kyensobola omugamba, amusonyiwe ku lw'omwana. Omwana ye amuleke abe n'eddembe lye limulabako. Omusajja bw'aliba tayagala mwana, n'omwana ajatuuka akirabe nti nze omuntu anjagala mu nsi yaani ye maama. Lwaki abakyala ensangi zino wabeera ayinamu akasente afeelinga nti nno teyeetaaga musajja, omwana aba yajja kubeera teyeetaaga? Si bakazi bonna, naye kisinziira nti omukyala oyo wamuyisa otya gwe nannyini ye. Abasajja muyenda ne mufulumya ebigambo by'obusago eri bakazi bammwe, n'omugamba, "Nze mukazi oli gwe nafunye simulabangako, singa gwe nasooka okufuna singa ndina bulungi," n'omulaga nti kino kyekizibu kye wali ofunye mu buki mu bulamu. Abakazi mwe mubaleeta okunyiiga okusinza ebigambo bye mubakola ki bye mubagamba. Kati naye n'akola nnyo akuprovinga nti asobola okubeerawo nga tokola ki nga toliiwo, naye bwe kijjamu omwana asigala, yadde omwana ne bw'anaamuzimbira ki ne bw'anaamutegekera obulamu butya, guli omusaayi teguba gugwe, kuba nze neddira nti abaana bange tebagyeddira. Oba ontegedde? Kati nabo nze emizimu gyewaffe gimmanja gya nte, nabo egyewaabwe egibabanja gya kika kyabwe. Oba ontegedde? Kitegeeza ki nti omukazi lagako omusajja nti nsobola olabirira omwana wange nemukolera by'otamukolera, naye ye wuwo, omumulage nako alabe bw'anyirira nga gw'omuyina. Lwaki ennaku zino abakazi obusungu ku basajja? Kubanga abakazi fe obudde butuggwako mangu. Kati nze bba wange olwaliro omuvubuka muto asobola okuwasa omukazi ow'emyaka 20, kyokka ate nze bwe nfuna w'emyaka 20 mba nkipise nnyo, mba nyinza okyabya. Kati kikyengezako okulaga nti olina bw'olaba nga gwe bbaawe akukutudde nnyo, eh? Ye nga alinga nga alina akamukendeeza. Kati nga buli kanaku olaba alinga nga gwe batwala, tategeera by'omugamba. Kati tulina obusungu buva ku bintu bingi. Abalala temutulabiridde kimala, ate ono abeeka tebannalya, ate n'oyenda n'ogamba omuntu omwavu oyenda oyenda ki? Olina kwenda bajjajjaffe babanga n'abakazi bana. Kubanga balina ennimiro ng'emmere tulima nnime, ne kati e Kampala bakubanja rent, eh? Omwana tannagenda ku ssomero, oyenda ki? Naye waliwo omusajja, nze kati bange ne bwayenda simubanja. Aa, byonna abikoze, simubanja. Sinza mukubira simu tetunnalya, ekyo yakikola. Oba ontegedde? Sinza mukubira simu nti batugobye mu nnyumba, ekyo yakikola ki. Sinza mukubira simu nti omwana wadde situlina atutwala, emmotoka agula mpya buli mwaka. Kakati waddembe okufuna balala basanyusamu, nze sina kyemubanja. Naye waliwo omusajja nga mukazi wo tannalya, eh? Baba banja ku dduuka gonna, buli dduuka bakubanjako ne mukazi wo, oyenda ki mazima? Omwana akula ne single parent abeera atya mu bulamu bw'ensi? Omwana oyo kisinzira yamukuza amukuzizza atya, naye omuntu awasa bw'amuwasa amukaluubirira nnyo, olw'ensonga aba yakula alaba side emu. Bw'aba muwala aba yakula alaba maama yekka, teyalabako maama yeeyisa atya ne taata. Ate ng'abaana baffe ebintu bye balaba nga bakula bibayamba nnyo mu bukulu bwabwe okubijjukira ennyo. Nze kati sirabanko maama wange ng'avuma taata, saakirabako, era nze sivuma nkobaze ne bw'aba nnyiizizza ata. Ensonga ki nayitamu kw'omusajja. Bange tavangako mu kiti ekyo kubeera mu bantu benyina kujooga, kubeera mu bantu benyina kuvuma. Buli kadde nzikiriza nti muki musajja, kuba salabako maama wange ng'ayisa taata ng'ekintu ekirala. Kati abaana abo bamenyamu ng'omuntu akuze n'amuwasa, naye situlina kyakukola kubanga ensi abasajja namwe mwinayo mufuuse obuzibu saamwawo saamweya, kubanga abalogo bangi mubuloga nnyo. Abalogo bangi mubuloga nnyo. Manyi mu Uganda tulinawo abantu abalemereddwa bangi, balwana nnyo tubafaanane. N'omuntu akwegomba nga yeegomba by'alina, alwana nnyo akukkakkanya okulaga ensi nti tolina ky'okola ki, tolina ky'olina, ng'ate yeegomba ggwe. Kati abasereebu bw'avaayo n'agamba nti bba wange y'ono, waliwo atafunangako omusajja yadde ng'amulaga nnyina amuzaala, kimuluma. Alabira ddala ng'oyo omusajja yandibadde ki, yandibadde wuwe. Kaakati ayinza atya okuba ng'oli y'amuyina? Abantu balina obuggya bungi, ky'ova olaba baloga nnyo bannaabwe ebyo ne bitatambula buki bulungi, ate nga n'abayimbi abamu si basabi kimala. No, abantu bali awo bubeezi, waliwo omuntu nga si mulogo si musabi nga ye ali awo wakati awo. Ontegedde kye ntegeeza? So okugamba nti nno omwana wange taata we tamumbuuza, omwana tekimukosa mentally? Anti mu nsi omuzadde asinga okufa ku mwana ye maama. Gwe kyoyagala okupuluvinga, kyoyagala okuwa omwana wo, simanyi luzungu olwo balwogera, kyoyagala areceivinge, gwe kyopreparinga n'okola ki, n'omuwa. Kuba omusajja asobola ozaala abaana ana. Bw'okikola ng'olowooza omulumi oba osaaga, gwe oba weerumya, kuba omwana omukazi mwaka azaala ata. Kati omusajja yasobola okwesonyiwa owuwo n'azaala abalala bameka? Kuba buli mwana aba wakuteekamu, teri ajja na ssente nti olwamuzadde obugagga ne buggyirawo. Naye omusajja aba atuuse kukola ki okutuuka okuwanda ebintu? Aa, bingi. Teri kintu kiruma mukazi nga muzaalamu n'otamuwasa. Kibaluma nnyo, teri mukazi wakuzaalamu nga tebamuwasizza. Ate ayinza okugaana okukuwasa kuba oli oba tomaliri material, kati nga Nwagi olaba alina factors Aziina bw'ayasobolera okuzaala n'ezifumbirwa aziina, watobolera okuguma omuzaalemu, Bwe wandigumiikiriza era n'omuwasa. Oba ntegeerekese? Lwaki atalina factors zimanyi biki ebyo by'ombuuzizza, lwaki omuzaalamu? Housewife. Ozaalamu waaki? Kituufu nti nno waliwo abakazi abanyuma okulabako, okubeerako nabo, okukyakalako nabo, naye ng'ewaka tanyuma? Bwenzi bwe bubasumbuwa. Okyakala okyakala ki? Naye nga gyali. Hii, n'olwo gw'olina ewaka osobola omunyiriza n'afuuka ow'okukyakala. Just basajja kamanyiro ke kabasumbuwa. Mbu n'ogamba ono wa waka, ono wa lwakubanga waliwo n'abakazi abeeragajjalidde ennyo mbayita basale emibiri bagaanye. Omusajja omukazi omusajja n'akuwasa ng'olina kiro 50, n'ozaala omwana omu n'odda mu kiro 8, kati ng'olinga nnyina mu nju. Kati musajja naye n'omusobera busobozi. Senga olimajja osobola omucounselinga ebigambo n'abikyotereeza? Winnie Nwagi nno emyaka gye gikyetaaga counseling? Ndaba ng'egitagyetaaga. Obusungu bw'alina ku basajja nga bungi. Anti kankubuulire, abawala bangi Mukama abawadde okuwininga mu bintu ebirala naye nga tebali win mu basajja. Waliwo abantu n'ebika ebimu ng'abantu tebabawasa, tebafumbirwa, nga si lwakuba mubi, nga kiva waabwe. Oba ontegedde? Nga ye buli musajja gw'afuna amumalako emiki emirembe, abantu kibaviirako okwekyawa. Kati ayinza okuba abadde mulungi eri abasajja, mwe ne muba mubi gy'akola ki? Naye kasita awininze asobola okukola n'abeerawo n'omwana we. Just ajja kugenda akkakkana mpola ategeere nti omwana oyo si wa kika kye, yadde yeeyita taata we naye si taata we. Era with time kyogamba ajja muzza? Ne bw'anaaba tamuzzeeyo, omwana ajja kwetwala. Taata w'omwana mu mbeera eno alina Gwe omanyi kyekitegeeza omuntu okunyiiza omwana wo n'amugamba kali no gw'omanyi ani atalina na kitaawo? Gw'atamanyi wammwe oŋŋamba ki? Kiba kifuuse ekivumo mu bulamu bw'omuki bw'omwana wo. Teri muzadde akyagaliza mwana we. Ayinza okuba akikozesa busungu. Ekiyinza beera nga amuleetedde obuzibu nti ne ku ssomero abaana bajjanga kumuyeeya omwana. Simanyi yaka, simanyi ye bwe yakirowoozezzaako, kasita wa mwana we. Daddy, essaawa eno alina kukola tteeka ki byonna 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 bino biziyiza? Anti ebiseera ebisinga abakazi bwe tunyigira abasajja n'abaana kibatwaliramu. Kati ayinza okuba nga ne bw'agezaako omulaba tasobola. Onaamuggya wa? Kitegeeza maama w'omwana bw'aba tasazeewo osobola olemererwa olaba omwana wo kuba akyali muto afugwa buki. Kyetaagisa ye bw'anaaba akuze nga yeetaaga kitaawe ajja munoonya. Taata, nga tumaliriza, bigambo ki by'oyinza okugamba taata w'omwana? Mukubiriza okubeera omwami ow'obuvunaanyizibwa. Alowooze ku biki bye yasobya omukazi oyo amwetondere. Omukazi bw'aba anyiize bw'atyo, nnyinza kukola ntya omumuzza omutima? Anti kati obuzibu omukazi bw'anyiiga ennyo nga mukyalinawo enkolagano ey'okuyingira ekisenge awo. Abasajja mulina nnyo obukodyo awo, mutulimbalimba ebintu bingi. Ze nyina eyansuubiza limousine, naye ma sajja muli bayaaye. Naye bwebanga embeera teri mu kuyingira kisenge, teri kikakanya mukazi kirala kujjako ng'omuwaddeyo ssente. Omusajja atandika omuwoka. Ffe tuwulira nnyo ng'omuntu okyamwagala, eh? Buli bw'akwetondera n'akaaba ne bw'aba alimba, obwongo bukulowoozesa nti kati ateredde. Ontegedde? Kyekiyinza olimbalimba omukazi okudda reverse. Naye bwe kitaba ekyo, anyiikire kusaba nga bw'asiiba, alowooze na ku kiki yamukola. Ffe tukikola ki tetukimanyi, alabe butya bw'ayinza omwetondera.